Yo, this is Rampant Killer already. Ministry of Health evudde neetondera bannayuganda oluvannyuma lw'abaana abawerako ddala 100 okubanga ate baweebwa ebitanda ebyalitiriti embeera ng'etabuse entabwe eva ku ki Ministry of Health yagenda maaso okubanga ate eweereza eddagala erya deworming mu disitulikiti ey'Entungamo. Eddagala lino ne liweebwa abaana abawerako ddala 10 ku ssomero erimanyiddwa nga Kajumba Primary School, wabula ekyennaku bagenda okukizuula ng'abaana tebaabawa ddagala lya deworming wabula babawaamu ate eddagala lijjanjaba bintu birala nga bonoga nti omusujja gunnuma n'ogenda mu ddwaliro mfo ky'okuwa eddagala ly'omusujja ne bakuwa erya pressure oba erya kansa oba erya siriimu oba olyawo. So kye kyatuuse ku baana bano era ng'eddagala lino lyabaweebwa ennaku z'omwezi nga 3 omwezi ogw'Ekkumi omwaka guno gwennyini. Abaana embeera n'etabuka bwe bati ne baddusibwa mu ddwaliro wabula twogerera ku bo abaana 10 abaana 44 be baakatereera abalala tebanaba kubanga ate bateera tubateeke mu ssaala. Mu ngeri efaanako bw'etyo yo minisitule evuddeyo ne yeetondera bannayuganda olw'ensobi eyo eyakolebwa era negenda maaso okubanga ate ekuba mu mbuga z'amateeka bonna abeetaba mu mivuyo gino egy'okumikisinga up eddagala lino okutuuka okubanga bawa abaana eddagala effunga n'okunoonyereza okulala bwe kugenda mu maaso. Ku pejja koli omulungi atumbudde wonna wasinzire kansubiri nti oli bulungi ntuuse nate era okubanga ate kutuusako ebyenjawulo ebigenda maaso mu ggwanga tu Uganda kansubiri nti oli bulungi eyo gy'osinzidde okubanga ate otuninze. So nga ate bo bannayuganda bennyamidde olw'essomero erimanyiddwa nga Gala Primary School erisangibwa mu Buyende District nga bano abaana ab'ekibiina ekyomusanvu ebigezo babitulidde mu mbeera efaananako bw'eti. Baatudde mu ttaka, tewali bibiina, tewali ntebe, tewali ki. Embeera eno yabennyamizza era ne basigala nga bakyewuunya gavumenti eri mu buyenza. Ebyentambula byo byasannyalaziddwa amazzi agagenze maaso okubanga te gasalako olutobazi lwa Namadope Yassa nga luno nno lubaddeko olutindo lwe babadde bakozesa okubanga basala okuva mu disitulikiti ey'Eruuka okudda Eiganga oba okuva Eiganga okudda Eruuka. Kati we twogerera akabridge ako amazzi gagenze maaso okubanga te gakasalako ebyentambula ne bisanyalalira ddala era ng'amazzi galabiddwako nga gatwala abantu abamu. Ate ng'ye munnabyabufuzi amanyiddwa nga Zoran Mandana ng'ono nzaalwa yeewane Uganda bw'atyo yawangudde akalulu ka mmeeya wa New York City omwaka 2025. Naye nga bannayuganda bantu mbalabye bawakana bagamba tekisoboka bannayuganda mwesiba ku bantu. Kaakati no omwami ono mwennyini ye yabyeyogerera okiwulidde mu mwaka gwali gwa 2021 yagenda maaso okubanga ate akola post ku byobufuzi by'eggwanga Uganda era nga mu post eno mwe muproving nti yazaalibwa wano mu ggwanga Uganda mu ddwaliro ery'Ensambya. Mu bigambo bye yawandiika n'agamba nti I was born in Ensambya Hospital, Kampala in 1991. I have only ever known one Ugandan president, Yoweri Kaguta Museveni. Today he is running for re-election yet again. In his way is His Excellency Bobi Wine. Politics is never easy, but Bobi Wine's run for office has been much more than just difficult. Ebyo yabiwandika mwaka gwa 2021 n'abategeeza nti yazaalibwa wano ate mu mwaka gwa 1991 mu ddwaliro Ensambya. So abawakano babalowooza nti kyamaanyi nnyo okuzaalibwa Ensambya nga toli munnansi w'eggwanga Uganda sikitegeera kubanga bannayuganda bangi bali mu Amerika bazaaliddeyo abaana abo babeera b'Amerika wadde nga babeera balina amannya geeno okiwulidde. Anyways byebyo naye nga katugenda mu maaso. Ate nga ye security minister Jim Muhweza bw'atyo yagenze maaso okubanga adonatinga ambulance ey'okubiri mu district ey'Erukunjiri eyasooka yagiwaayo ndowooza mwaka guwedde guli awe watyo. So yawaddeyo ey'okubiri naye ngeno gye yawaddeyo eri mu mmotoka kika kya Nuwa era nga bategeezeza nti erimu byonna ebyetaagisa okubanga ate ekolanga ambulance yakuyambako ku bakyala bagenda okuzaala n'abantu abalala bali mu bwetaavu naddala mu bitundu by'Erukunjiri. Weewaawo abantu bangi bagenze maaso kubanga te bagikubamu ebitulinga kuno kwe kuli ne former health minister omukulu amanyiddwa nga Walter Mwesigye eyagenze maaso okubanga agamba banange ddala ambulance eyo gye baleese etuukiridde oba etuukanye n'omutindo kubanga kirabika ye kimususseeko ate ekyokuddira emmotoka ya Nuwa okugifuula ki ambulance. Mukyala w'omukulu Kibalama yese yatuvudde ku maaso omubiri gwe gwatuusiddwa dda mu disitulikiti ey'Embalala gy'agenda okubanga ate aziikibwa bambi naye nga omukulu amanyiddwa nga Aptop Boss avuddeyo n'abaako ebibuuzo byasoyasoya Prime Minister w'eggwanga Uganda omukyala Robina Nabbanja ku nsonga za Kibalama. Nabbanja
kiki kyokola mu myala oyagala kutukola kimukoka bwakeera n'akutwala abaana bano maama waabwe yafudde essuubi lyonna lye balina mu bulamu bwabwe kati obusigadde balirina mu taata waabwe gwe batamanyi oba mulamu oba mufu nga naffe ansa tetuzirina kyokka omuntu ali ansalibu ku taata waabwe yeggwe oli mu myala mukoka bwakutwala tuli bagamba ki nti yali ansalibu ku kitange amazzi gamutwala mu muliruddawa please nabbanja siddamu nenkulaba myala paka ngoma zo tuwa ansa ku kibalama wajali siddamu nenkulaba mu myala kubanga tolina yadde ka certificate k'obwa engineer wabula oli mu myala amazzi gakerenga gakututte olwo owone mukwano buli kintu kyonna ekikwatagana n'okuteeka obulamu bw'omatiga saagala kukikulabamu mala okutuwa ansa ku kibalama wajali abaana bano bamanye bw'aba taata waabwe yafa bamanye nti kati mu nsi tebalina maama tebalina taata bagenda tandika kutambulira ku massa y'abantu fiizi nga bamutunuliza abantu embeera y'ebyobulamu kwambala kulya biki byonna bamanye nti kati bagenda tambuliza massa yaabwe ku bantu tebalina muzadde mu nsi osirise ne ansa gwamanyi kibalama wajali kyokka otagalira myala mukoka agenda akutwa mukoka olaya yatute business abantu n'abaleka maziga for days kati go please nenziramu nenkulaba mu myala nenziramu nenkulaba mu myala nabbanja nze nkubuulidde lwayinza okumbuuza kati omugamba wondamu n'omulaba myala on'omukola ki agezaddeyo myala ajja kakasa yes amot weewaawa ye pulezidenti w'ekibiina kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu wano yabadde Kanoni Gomba yassa olunaku ate olukose eggulo wabula nga yagenze maaso kubanga ate alabula omukulu amanyiddwa nga byabakama obuteetantala kubanga ate abulankanya results z'obululu oba ez'ebyo ebinaava mu kulonda nga bwazze akikola emabega n'agamba nti ku mulundi guno bannayuganda abeekyaye bakoowu ate baagala nkyukakyuka era tageza n'akola ebyo ebyakolebwa e Kawempe naye ng'ate tunajjukira nti omwami ono we yali mu bitundu eby'e Karamoja by'entambula byasanyala era bw'atyo n'asalawo okuba nga atambula mu Coco Street awo n'abantu ba bulijjo n'abagulira kasooli naye n'alya nabo kasooli ekintu ekyo byabakama yavaayo n'agenda maaso okuba nga ate akivumirira era n'ategeeza nti tekikkirizibwa presidential candidate yenna kuba nga ate yeeyisa nga Kyagulanyi bwe yeeyisa ng'ali wabweru eyo wakati mu kuwenja akalulu so nga ate ye mwana mulenzi amanyiddwa nga MC Katsi avuddeyo nate era oba eno fezi yakumeka simanyi kubanga ajja naddayo akomewo nateera ng'agamba nti Kyagulanyi agulirira abavubuka ab'enjawulo kubanga ate bamuvuma naye kati we yatuuka tewali kye bayinza kubanga ate bamuvuma ne kimukwata kuba buli kimu yakimanyira dda. Let me address His Excellency Mr. Bobby Kyagulanyi. Mr. Bobby, with my two eyes here between you and me, you know we've moved nali kamotoka nkola after 5 from Kampala to Busabala mbaddeko naawe nga tekuli camera. If your boys ever come back nga banvuma sitting, because you know you in this industry, twaliko mu industry whereby we know how to manipulate internet. You have a team who you tell mbono nowoleza penge ambugere rumbiye nampisamu nzokumvuma zibo buzibu femulina by the internet tebabanya wadde ekikumi muyinza okumvuma ekimu kinzija kuwaya eyo era wenagwire eddalo mwabali bantwala kati eyo ayi njakuyamba bagirimu temusobola not even this little kwogera anything nekinja wadde nokimunyingira ku wadde wano. But Bobby, let's be civilized and human and control your team, because between you and me there was a life before this politics. Between you and me, and you know, Hungry Management Lawrence, you know, sorry Rajivia Farmani, CPS, you know, people know. And maybe right now you think all these things disappeared. I was a very educated journalist. I have things I keep for myself, like police statements, surgeon statements. So me without fear of favor, because kat naga michinduza broadcasting icha nocha boss wo nocho no na yakuvuma
bro fina tugenda kulivinga obulamu mbagenda tuzika lumu tusomuka gumu tugenda mutoyi gumu tuli emmere tulina omusayi gumu tunatya pakaddi endaka jange ojja kutya munnanga I've retired today mumbale ng'omuntu ayogera bwenjagala okwogera as long as I have information that adds up. Omukulu abadde Ghetto President omukulu si mulala yamanyiddwa nga Buchaman. Ono nno yagenda maaso okuba nga teye kutwala Kyagulanyi Center era nga bw'atyo azaaweereza omukulu Yoweri Kaguta Museveni okumala ebbanga yaliko ne presidential advisor wabula nga emabega kaawo yavaayo n'akukkuluma kati ku mulundi guno aviiriddeyo ddala n'atuula mu interview ewererako nno ddala eddakiika eziwera n'agenda maaso okuba nga atagamba yejjusa emirundi bufukunya lwaki yata Bobi Wine ate n'agenda ne NRM kuba mu NRM talina afunyeyo ate nga alaba bagenda ne Bobi Wine abasinga obungi obulamu bwabwe bwakyukakyuka dda bisale mu nejjusa nengani kati ate nagendayo nga ntegedde nti ngenda present Museveni abantu je naveno mu people power mu nup abasinga obungi kati bali bulungi kituufu n'abakajja obuzi balina ssente naye nze ndi eno mu NRM obakolera naye tolina kyofuna. Omukulu amanyiddwa nga Honorable Joel Ssenyonya bw'ati avuddeyo nateera n'akakasanga ompuuga abangi gwe bakazaako eri ow'ebitaano okubanga kati azze ku bina kati ebina wogattako ebitaano ndowooza wa Lwenda oba okiwulidde ndowooza liba namuyita avuddeyo n'akakasanga era bwe baatudde ne banne nga bwe baali ku mulundi guli ne baddamu okuba nga ate beegabira ensimbi endala. Commissioners ba Parliament abana bazeemu okwewa akasiimo ke bayita service award ng'akaluli era nga buli omu mu wiiki eziwedde waba abana yafunye miliyoni 4 guno omulundi gwakubiri abakola ekintu kino bakomishona abana kuliko Honorable Solomon Sirwanyi, Honorable Esther Afoyechan, Honorable Prosia Kampulira ne Honorable Matthias Mpuuga. Sente zino zabaweebwa mbu zibayambe okuyita mu kalulu ketugenda mu campaigns n'ebirala. Era sente zino zayisibwa mu saako eya Parliament. Gezaawo okulaba nti tewaliwo ka paper trail kekuziisa mu saako ya Parliament. Songa ate munywanyiwe amanyiddwa nga Abedi Bwanika ye gye yabadde akawenjeza tebyatambudde bulungi oluvannyuma lw'abatuuze okumwambalira era ne bamwerekereza ebigambo ebisongovu okumulaga nti bakoowu bazibu. Abedi Bwanika oli mubi obusooti bw'obolimu. Abedi Bwanika oli mubi oli mufunyo. Abedi oli toya pusi toyina kaddako. Abedi Bwanika oli toya pusi toyina kaddako. Abedi Bwanika mubi nnyo mubi nnyo. Abedi Bwanika mubi nnyo. Abedi Bwanika Abedi oli mubi. Abedi oli mubi. Abedi oli mubi. Abedi oli mubi. Abedi oli munafusi. Abedi wayisobolevu toyina kaddako. Abedi Bwanika. Weewaawo bo aba NUP bavuddeyo okulumiriza emmotoka ya UPDF eno nti erimu amayinja wamu ne uniform za NRM. Bayita abavubuka ne babagabira t-shirts ezo gattako amayinja ng'era babasaba bagende maaso okuteekawo olutalo n'aba NUP ate nga bo si beeteefuteefu kukola ekyo. Bino byonna we twogera Biridia Ntonde so nga ate ye mwana mulenzi amanyiddwa nga Sadaman Makebe wakati mu kuwenja akalulu mu bitundu eby'enjawulo gye bazze bayitira yavuddeyo n'agenda maaso okuba nga ate atulaga ku mazzi aganyiweebwa abamu ku bantu abali eyo ffe gye tutalaba goyinza okubeera n'olanga buli kimu kiri bulungi kitambula nga wakibala so nga ate waliyo abatali bulungi n'akamu n'akatono ddala. Yes, all right, ifunye kamera nnya wasonga ndaga pino netambula nnyo n'okusinga epapo ya mafuta ndaga ku mazzi gano abantu ge banywa gano ge mazzi ensi genywa gano nga bogalaba Simon TV nsaba buli kamera ogitunuulize ndaga otambuza video after 40 years gana mazi wone bigere nte bitambula bulijjo mbiwulira mu ngambo nga maya kale bogera mbogezi wone wali abantu nga banywa n'amazzi n'entegano te mazzi ge banywa tolowooza mu nnyimba buli bana mbasanzi uja gasale gana mu kacupa uyo bane tetubalagira gali noma kubba okuganywa after 40 years bano batubeera Ntonde gaga tali muganywa bana tetuwakaba kake ono mana
Katulesewo mulete. Bile bano asibi pya. Gano ge mazzi ge banywa bana Uganda. Ntambuliza vinile tokubuli mu Uganda. Eno gye bagamba mu gye balina obuwagizi. Mwoga soba buwagizi. Bagamba nga mazzi ge banywa gafaana gati. Goza balina ebyenjigiriza ebirungi. Bagamba nga mazzi ge banywa gali bwe gati. Goza balina amasomero amalungi. Kubba kuloga bagamba faayo kumanya nti omuntu fenana ku so ng'ate mu kaweefube w'okwenja akalulu abamu ku abo abajja mu kampeyini za NRM baalabiddwako nga bali stranded ku nguudo z'omu kibuga 10 oluvannyuma lw'okusombebwa okuva gye bava ate okuddayo ne batasobola kubazzaayo era nga bano baalabika nga bebasobodde ekkane mu kibira oluvannyuma lw'okubulwa ssente ez'entambula so ng'ate n'abaali bakuŋŋaanidde mu kisaawe ekimu baalabikako nga badduka amangu ddala nga omukulira Kaguta Museveni atuuse mu kisaawe nga bagamba nti ye tebeetaaga kuwulira bigenda kumuvaamu. So after coming for the presidential rally and campaign in Kumi, see how people are stranded now, no transport for going back. Hey, iristo zimotoka na titunga dodo ebongo kwana. It's almost getting to 6. Natero fuluma tugenda tutabuse tukoye kisawe tukoye akatugende tunadaga president tugenze tolese byakuya lero president tugenze tugenze ebyokulya tolese tugenze ne t-shirt ebyokulya oganyo leta tugenze atugende president ebyokulya biganye katumale kagenda anange kisawe kirifaana wekityo kati eno balitusaliza bakwagala tubeera nga tukola ki atudda mu kisaawe naye tuganye kisaawe ekisaawe tukiganye emmere tewali nebyawogera tetubikkiriza balitusaliza nga nte tufuuse nga nte anange kiri mu kisaawe eno tufuuse nga nte Atalizenda tuganye hakuna tukiganye yari mmere mwitukalubiza bwerere ekisaawe kikiganye kati kidduke abantu babulira ekisaawe nga president atuuse kyewunyisa banange bagamba mwagala naye bamudduse bagambye nedda eno kirabika roboti si muntu badduse mu kisaawe kisaawe kigenda kala wenjogera ekisaawe kigenda kala ekisaawe kigenda kala gwe muganda wange olowooza byakusaaga nga bavuddeyo ne yero yaabwe yero bavuddeyo nayo enjogerera embeera nzibu wano mu katundu k'Ennabiratuuku ekalamoja embeera emukyankalamu kembagenda badira naye embeera ekyali mu buzibu nnyo bannange. Omukulu amanyiddwa nga Bebe Cola yes mu kalulu kano amaanyi ayina mayitirivu ddala era nga akolera ddala butawera avuddeyo bw'atyo n'ategeeza eggwanga nga omukulu Kyagulanyi Ssentamu bw'alina omutwe omunafu ddala tasobodde kuyigira ku byayita mu kalulu ate akawedde oba n'obululu obuzze buggwa takopyemu ate ng'ono takomyawo ageze maaso kuba ng'ayongera okubunyisa enjiri ku biki NRM byekoledde eggwanga ebirungi. Bobi Wine omutwe gwo munafu nnyo. At least emyaka gy'omaze mu politics today wali badde oyina ky'oyizeeko. Museveni bw'aba akuba akalulu wali badde oyiga akubira wa. You have to learn from the best. Bulijjo nange nenoonyamu ekintu ekigambo waayo oba kasajja nkawalana lwa music no naye n'obwongo obukalu nabo butukooya. That's Lava light says lava matalago. Heaven. Lava ngudo. Lava town. Lava basimbye mu ne what is being done.
purely what is being done now. About town. Ngamugamba nti tewaliwo gains. Tulina understanding chi tetwagala as Ugandans. Avuka balina okuandastandinga baagala ki abatawuni etukula enyirira issue etandika ne health. Omuntu yenna anaatunulira ebintu by'obulamu otandika n'abantu awayonjo. Kati tolaba abantu nti nno bonna ne bwe batunulira. Naye ng'ye omukyala Nyamutoro omukyala Edrisa Musuza alabiseeko nga maama Kalimunda ku mulundi guno tasobodde kwekwekanga bwe yeekweka ku bebi eyasooka lwansonga nti campaign zimuwuuba ate ayina ekifo we yeesimbi, so by all means ayina okubeera mu bantu. Naye nga ono ali tumbu ate nga eri toto oba eriyanga wuno omuvubuka yagenze maaso okuba nga yeewuunyisa abangi alaga nti ye yajjidde ku drip era ne drip ye yazze nayo okusobola okuba nga alaba Mukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu mu mbeera yonna keetonyeka gwake nina okumulaba. Wakati mukujeregerera n'okunyomereza omukulu amanyiddwa nga Honorable Sseggona bw'atyo yayambalidde omubaka amanyiddwa nga Mbwate. Ye Mbwate kamwa oba Mbwa? Just. Mwami Mbwa teriiko. Okay, ekyo kyogambye taliiko. Honorable Mbwa tekuliiko listi ya Mbwa, tekuliiko linnya lya Mbwa ku listi eno. Singa Mbwa ebadde ebeera mu Parliament yandibadde etegedde nti tetuwulirizanga ku nsonga eno, tetugikolangako alipoota yonna fenga akakiiko ka Kosase. Yalimbye ensi nti ye mmemba wa Kosase si kituufu. Ku listi y'abamemba b'akakiiko ka Kosase tebamumpeerangako. Indeed singa abadde akwata yanditegedde nti wano tosobola kubeera ku bukiiko busukka bubiri. Naye emyaka gy'amazeewo bw'abanga ekyo takimanyi, mutambuze munnaffe gimusaze. N'abeewaabwe aba abasaze bayinza okuba nti bwe baanoonyaayo asinga gwe baalaba abeeyigala West. Prime Minister w'eggwanga lino Robin Nabbanja yesitudde bukolokolo okutuuka ku Sina awagenda maaso okuba nga ate wagwa enjega eyagenda maaso okuba nga essanyawo bizinesi za buwumbi na buwumbi ez'abasuubuzi mu kibuga Kampala, era ng'ono ayina bye yayogeddeko eri abantu ate nga n'omugagga anenyezebwa mu kino amanyiddwa nga Hamis Kigundu yabadde naye era nga naye ayina obubaka bwe yayisizaawo bwengenda okuba nga ate nkutussaako mu ddakiika eno yennyana. Mulidde abantu bangi bagamba twakwala amaziro omwala kyobola ekibyantu bya fulaati. Sijja kukudda mu kusonga kwono n'oli ekizibu kiba kizze fulaati kikukwatira wamu era nnyolero wamu n'abantu n'abafuza ebintu byange wadde naye kama kwogera nti wasiriza atonyesa ki era twakagaanyizibwa naye bakama bafu kasita bawulidde obulanga bwaffe bajja batukwatireko mu mbeera emu oba endala esooka eritekiriko batugayidingi kyokola n'ekyokubiri baleezi bakaba bafa abakesise abalina okulaba nti ebiguma byonna byolina ebisinga bivuka ku mwala. Wali mu sinaali ezimu ze twalina ti amazzi agasinga agava waggulu nga teganatuuka na ku mwala gagenda mu bizingira by'esimu. Katugenda kujjayo embeera batukolagana ne kesisi twalina ebyetusaza amazzi enguudo na buli kimu nti amazzi gajja paka mu mwala. Kuba mwenna abawangalanga ku mwala mukimanyi kyekuba weetonnya mu ddakiika 5 oba 10 maximum omwala guba guzimba guli
kitegeeza nga guli wansi kitegeeza omwala gutambuza ki amazzi kati ekizibu ekiriwo ekyene kujja amazzi ku surface gayingiza ki mwala era abakulu bagenda tugayidinga bulungi tulabe nga kigwawo naye bakama baffe bano engeri gye bali wano kati nange nfunye amaanyi bajja tukwata kuba ku mpogo kimu kikola ki kisoboka naye nga hamu si apenyesa ki eyo mwala twabugaziya okusooka omwala gwali mu mita 6 netugaziya nekufuga gwa mita 12 guno mwala twakuprojekti nga mukola yagwo n'obugazi bwagwo nga bujja twala amazzi ngolabe n'enkuba nga wakati w'emyaka 5 n'ensanvu okuva ki okuva kati kati munogo tukola bulungi naye tubadde tusaba tukwatire wamu mutuzeemu amaanyi Uganda era okukola kyokulaakulana kuba mulimu gwaffe ate buvunaanyizibwa waffe nga bannayuganda okulaakulanya Uganda tugenda kulinda abazungu oba bagwira bajje bakole ki batukuŋŋanya bino byona bitukola it is social economic transformation omulamu munnayuganda munnammwe ngaavudde okukola ebintu nga nazimba ekisaawe kuba tusaba tukwatagane wamu twewagire kuba basigase tebasobola ozijjawo ba ne banyiiga ngaamu kati nanyiiga nazitwala ebungereza nasigala nga mugaga ne wano ngaakoze eki muze bantu abavuga bannayuganda bannammwe amaanyi basigale wano balebe bakulaakulanya ki isi mwebale nnyo mwebale kikwaza bannayuganda bannaffe bajjanga ne bagwamu lwanso nga gwabeeranga open nga okubeera open mutemanya na mwala gukola ki gweguli abantu bangi ne bafiiramu ne bakola ki kati ate omwala guno gwali open nga ffe ffenna abawangaalira kuno mujjukira kasasiro fera tusula muki mu mwala kati otusula kasasiro mu mwala ng'agenda n'akuloginga amazzi ne gatatabula ne gakola backflow ekibuga kyonna ekikola ki ekifulaadinga kati n'ekirala abakaafu bajja okulambula ekisaawe bakisiima era ne certificate bagikuwa naye ne bagamba nti sitadde ya kisaawe wadde ennungi tesobola kuba international ng'amazzi ne kazambi akukutira kungulu ate nga gulyanise ku bantu bagenda okujja okulaba ki omupiira ne bagamba nti waali kwataganyiza embeera yonna okulaba ngaokulaakulanya ki omwana n'ensaba ow'ekitiibwa era mukama waffe atutwala pulezidenti nakkiriza tukulaakulanye ki omwana omulimu gwetukola gwakulaakulanya nsi si gwakubeera nti tukola mu mbeera nzibu era omukulu ayagala nnyo okulaba Bannayuganda nga bali bulungi kyobola leero asingise ow'ekitiibwa right honorable prime minister alabe n'abantu bonna abakoze eki basebo bannakampala wuliriza mukulu ayogera njagala okubatuusaako okulamusa okuva wa mukama waffe pulezidenti w'eggwanga ye yansindise okujja wano okwetegereza engeri gye mwafiirwamu ebintu byammwe amazima nkirabye era tugenda kukola lipooti essaawa yonna mujja kuba muwulira kakati mbadde nsaba munzikirize tugere tulabe wali ku mwala oguzimbibwa hamu tulabe butya bwe tugenda okulabula ate tubeko ne kye tugenda okukola mbadde nsaba mukkirize mutuwe space tuyitewo tugere tulabe omwala Ambula akore okutandikwa aganya kutema kwa la kodi na yao sambule open guys buli muntu bw'anaaleekaana ne tulina kye tujja kukola kati naakatambulira sina dduuka nerimu lyepandiisewa mwena muleekaana mbadde njagala hajja tyongulire edduuka liririwa ate eno nga kyabadde alaga mbadde manyi agambye ebaali yange yonna yafudde yino olwobera bwagambye naye simaaliyo Bismillahirrahmanirrahim. Tweyanziza nnyo Prime Minister okujja wano kusini olaba obulumi bwe twayiseemu ensulo zatandikira mu PC 105 ku lunaku olwokubiri ne zigenda mu PC 104 n'owa PC 106 n'agamba amazzi gazze ku lunaku olwokuna
netukeera ku makya ng'amazzi Maria Mulwadda ekizimbe bakiyita Pentagon City Plaza Maria Mulwadda Pentagon City Plaza PC107 edduuka lyange limazeemu emyaka 6 amazzi tegatulumbangako City Plaza kya break Kine ensulo nga ziva mu maduuka nga nnyingi nnyo amaduuka agasuka mu 86 twagabala agalimu ensulo twagabala ku lunaku olwokuna nga amaduuka gali 86 enkuba bw'etonnya ennyo ensulo ziyimuka neeyanziza nnyo nnyabo enkuba bwe yatonnya ennyingi ensulo zaayimuka misana ssaawa 6 tulina security camera ziwanuzaatu twagalize viewing amazzi gatandika ssaawa mmeka amazzi gatandika ssaawa 6 wano wabala omufulumiza peya 148 peya 148 katonanfu obakuide maduuka netwera olwo ku lwokubayi wakusatu netwera amazzi netusiimula era twaba mukizime nga nedda nnyabo nedda maama mukizime mazemu emyaka 6 natandika n'ekizimba kuba ekyatandika twakigulawo ne tugenda mu covid nga weekiri eyo yekolimu yange twatandika njogere bwe bulumi bwennyina bwobuli owulyageze bozyange liri waggulu komanya obulumi bwange wano ofulumiza tubaze feya 4,800 enamba yange eri 772 58 9204 mama kanjogere bannange edduuka lino lye mulaba erinziride PC108 mwavaamu amazzi ku lunaku olwokuna lwasinga okuvamu ensulo mwavaamu amazzi ebidomola nga 40 management n'etugamba amazzi gavudde ku nsulo okuva ku lwafuleenga ku lunaku olwokusatu kati ku lwokuna bukya ku makya nga tukyali waka engeri gye tulina kamera oziraba wano nagenda kamera yange ndaba ekifa ku dduuka ng'amazzi gakuma mu luggi mu kiba ekyokusatu nga gazze ekiro nagala kusaala 11 nga ntukusa okusaala nga gazze neŋŋamba bannange ku mikutu nti bannaemuzuka gwe tutase maali yaffe olunaku olwokuna kati ku lunaku olwokutaano embaga beetugwamu twakeera ku makya nga tuyinza kuyingira maama nga amazzi gakuma wano ku lunaku olwokutaano era ekizimbe kyasibwa olunaku lwekikukwatya gasi wano kubanga abantu baali baagala okulwana abantu bate munda kati mu kubataasa abantu baasiba ekizimbe bannange ekizimbe teme kufugira mu mazzi buli muntu yali ayayana okutaasa embali era kolemayo eno lwefa mukulwanagala okunjikana abasirikale bahamu ne bakuba omwami ono oyo vaisi yamani w'ekizimbe kino akolera mu dduuka liri PC1 liri mu kkubo luli 81 hamani kavuma yali amobilaizinga abantu basina amazzi gagenda mwala twayita tekalakasa twayituse n'amazzi gatwayiwakuibwa amazzi mwala amaduuka gonna gayingiza amazzi basebo ekizibu ekibatuuseeko kirabika kyekimu buli kizimbe olw'okwagala ngende mu kino ekyala kya Hamu badde nsaba mukkirize eyo tusindikeyo abasirikale baffe bajje babalabe olw'obwangu obudde bugenze waliwo ne tiimu genda basindikira tiimu tugenda basindikira tiimu ebawandiika buuka tugenda weewaawo ntwala omukisa guno okujjukiza nti gwe yeetaze okukola emitala w'amayanja jangobere nga te onoonyako okuviira ddala ku passport nga bwe togirina ogyetaaze byonna tubikwasaganyiza ddala bulungi abeetaaze Interpol weewale abafere mukwano jangobere nga te onoonyako naga nti osasula visa yo ogirabyeko mbadde bijja okubaweereza teweerabira nti tulina enkola eya airport pickup gwe agyetaazeeko ne bw'oba togenda ku airport ng'olina woolaga naye ng'oyagala tutambula mu ngeri eri very special tukooneko
bulambulambu gyekwanga te otufuna era kubanga mbasibuza omukulu amanyiddwa nga Uptop Boss ng'ayogera ku nsonga y'abasuubuzi. Anatalia Oze yakaabye nnyo naye nga bo bannayuganda okusaasira kwabwe gyali kwabadde kutono ddala. Amia fact nti yaggyeyo akagambo kali akagaa nti nze siri mu byabufuzi. Teri muntu byabufuzi gwe bitakwatako. Oyinza okubeera onoga nti nze kansirike, yes ojja kusirika naye ate byonna gye byotololera ku politics obulamu kati mwe tubutambuliza. Amia fact nti akutegeerera omukulembeze ajjako mu ngeri ya byabufuzi. Ebyobufuzi biba byakutteko dda. Bwakeera ku makya naga nti internet tugijjeko oba okolera online biba byakutteko dda. Bwakeera ku makya amasannyalaze ne gakyankalana biba byakutteko dda mukwano. Bonna ababikulira, ababikulembera, ababiddukanya banna byabufuzi. There is no way you're going to send byabufuzi tebikwatako. Bada pije atakumira mpera sigale nga banjagalidde mubeere bulungi mweraba. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba. Amannya agange yeze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa abalina ebirwadde tumusomereddwa, tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba, tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa, ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Neetaase ennamba yange yeeno eri 0707763711. Nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu, viza zibuze, amaka gakolongotana, sente zikola zimpita mu ngalo, ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go, ebyo byokka bijja kummala, nja kukulombera edduwa, ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baba no bulijjo be mbagamba example nti Uganda bwe banga ekyamulaze smiley face alabira ddala nga abalala batakola bali mu muzannyo banafu. Leero bwe kituuka kufa aboogera baba tebakyatulaba nga boogera, batulaba nga abaasama. Mbalayirira ndi mukazi ali voko naye nasirika neŋŋamba kankole business, neŋŋamba kantuze nniya nkole business gwe mulamwa gwokka. Omwezi nga gumwe emabeka nempandiika ku mukutu ŋŋambuulirira buli musuubuzi. Neŋŋamba obaako ne kantu kokola sirika fuba bufubi obeere ng'okolereyo munda. Yagamba banno okusirika ate tavudde ku mulamwa. Lwaki yagamba banno okusirika? Because Uganda yali ekyamulaze smiley face nga buli kimu kikyatambulira ku saidi ye, business ze zitambula ng'alabira ddala aboogera simanya bakola ki, balina n'omuzannyo. Lwaki bo tebafokasinga ku kukola? Eyo gavumenti bw'ogiteekako amaanyi ebintu bye bijja kufa, bajja kutaataaganya emirimu gyo. Kati saawa eno Uganda yamugyeko smiley face nemukanyuga mu kabina kaayo kati atandise otuwolomera. Kakuwunyiridde obulungi. Akabina ka Uganda kakuwunyiridde obulungi ng'ekakasuseemu. Gwokyalina ne chance, okyalina n'akalimu ku NBS otuula wali erina ovuga omumwa at the end of the month ne bakusasula. Okyasobola noga nti kogende mu kabanka kogenzeemu obtaining salary loan naye waliwo eyabadde alina edduuka lye electronics nga ye yabadde source of income yokka. Essaawa eno there is a single mother in the making ng'omusajja oyo atunuulira abaana be ne mukyala we agabano bwe mbadduka kaanyangoba ng'alaba obusente bwasigazzaawo wabadde alina oba ku akawunti bano babuddeko ate babulye, babuddeko ate mu ate school fees ng'ayagala kudduka ku famire ng'ayagala kumyansa. Gwokyalina alternative n'omwami eyakuwakisa waali kuba tembadde mu bizinensi, kitegeeza obadde oyiriba mu bizinensi yo. Mmwe leero bwe batuuka kufa abali ebweru w'eggwanga nti abo abali ebweru w'eggwanga bava ku kyabatwala ne badda mu kwasamira gavumenti. Lwaki mmwe mwasama? Lwaki mmwe mwasama? Twasama olw'ensonga ssente ze tukola at the end of the day tuzitwala waka. Tetwagala tuzitwale mu system nfu, that failed system of governance. Tewali ejja kuwona buli omu wakukaaba kikuba mwetooloolo kiti bwe kiva ewagundi kidda wagundi. So never feel comfortable. Osobola okutunuulira abavubuka ebirenze ebimu oba ebiwala ebimu nga kiri mu kamotoka kyasamira Bobi Wine n'omugaago obulikerwa ku makya nga waliwo ekimotoka nga kikubidde mwaka akamotoka k'olimu. N'olaaja nanga ng'okukutaasa weetaaga okubeera nga mu motoka eyo at least ekirene ennyo gibaddemu eddakiika 2 osobola okuyambibwa. Osooka omale mu kamotoka ke essaawa nnamba nga tebannakusimamu. Lw'olitegeera lwaki abaasama twasama. Gwe nodda ku Bobi Wine ng'oli mu kamotoka n'omwerekereza ebigambo. Ogenda kukeera ku makyanga wazunze gye wazunze.
nga akayumbako konna kayidde kaweddewo nga kibadde kyetaagisa just 10 minutes ng'emmotoka y'abazinya moto etuusa awo nga akayumbako tekasobodde kusevingibwa. Lwolitegeera lwaki abaasama twasama. So mukwano Natalia Ozzy otwegaseeko mu kwasama eno nga tuli bangi tetwetaaga nnyo kavuyo kangi mugotteko naddala ogwabo abaasooka otwegobako Ozzy automatically kyokka nekinnuma waliwo abamukubira engalo balabira ddala nti baafunye omukiise waabwe alina eddoboozi oyo ne mentalite ye kubanga bo bajja kunoonyamu abalina omumwa endegeya ogwo omuti gw'endegeya baguteme bajja kukwata sente ze bamuwadde bamuwe oyo bamanye nti ogwo omumwa bagugjeewo. Kakati mmwe abamuyimiridde emabega abamukubira engalo nti abakiiki ate waliwo ankubidde abamuyimiridde emabega mbw abakiikirire era byayogera ne mumukubira engalo ng'abaleseewo olw'omutandika okutagala nga muddukira mu inbox z'aba tikitoka muddukire mu inbox zaffe mujje nti nteeraako eddoboozi mu abalina ku ddoboozi ojja kumbuulira eriri eddoboozi walirooningawa. Nze nina abasuubuzi bangi bajja mu inbox nga balina ebizibu ebyenjawulo naye tewaliyo bantu basinga kubeera selfish nga basuubuzi. Kyova olaba abamu abasinga mwabali mu inbox yange bwe munaalaba message eno mujjagayo ensonga lwaki akasajja tekaatuddamu nze omusuubuzi olw'okuba nkimanyi mu mwerowoozaako mwekka waliwo eyampeereza simanyi hamu atukubyeko ebibaati bakasitomene waffe tetusobola kujja ebyo saabiddamu waliwo abangamba ebyaki saabidda bangi waliwo naye akajja recent ng'alina byangamba nze siteera ku musuubuzi ddoboozi olw'ensonga muli selfish era lw'olindaba nga nteereddeko eddoboozi ly'omusuubuzi ng'olaba mufiirako ng'omanya ndi ku maanyi ga mugaati omusuubuzi nga talina sente omuntu bwajja gyendi ng'alina ekizibu zisobola musaba sente naye ekyabasuubuzi nga talina mane omusuubuzi nga talina mane tandebuukanya nansi eno kuba mmwe muli selfish. Era abasuubuzi abali mu inbox yange olaba waneeno nali mpoloma ebintu by'abantu bye nali nsindise ng'abantu bamanja ebintu byabwe abasajja nga babikutte abasinga obungi balina konteina zaabwe ze baali bakwata baazita mu sizoni yange konteina ne bazita kyebakola baga bannayo kimanyi nti ebintu baffe naffe nange baali bakwata ebyange babi abasajja baatabuti bintu naye yadde okumpaayo yadde omunwe gw'ennusu bali selfish. Abantu abalala bwe baba mu bizibu balabira ddala nti bo basiru ebyabwe bye batwalanga ebizibu. So mugulube sinnamanya nti abasuubuzi mwabadde charged enough okubeera nti kuba buli kizibu kyemufuna mu kifo okumanya nti mulina teekawo mbeera abaleese ebizibu gye muddukira gye mulowooza nti be bagenda obisolovinga ate nga tulina kulwana abo abaleese ebizibu kubeetakkuluzaako. Kati mukwano omusuubuzi tinatina nga totinattinira eno tinatina nga totinattinira mu inbox yange ate bw'oba osazeewo kutinattinira mu inbox yange sooka onsabe enamba ya mobile money oba account number. Yes, I'm out.